Kase kunsi yonno kukuza unakulu ebibalo munsi yonna era ne bwongera okukkaatiriza obukulu obw'okubeera n'ebibalo ebitongole ebiteekeddwateekeddwa obulungi ebintu bibitera bibeere tterere nga nnyindo ya nte. Omumyuka owookubiri owa Katikkiro wa Buganda era minisita avunaanyizibwa ku kitongole ky'ebyebibalo mu Bwakabaka obwa Buganda oweekitiibwa Robert Waggwa Nsibirwa ategeezezza nti Obwakabaka butwala ensonga y'ebibalo ebitongole ng'enkulu ennyo era nga kye bwava bukola n'omukago n'ekitongole kya gavumenti eky'ebyebibalo ekya Uganda Bureau of Statistics. Na Obuganda bwe mumanyi, Ssaabasajja yasiima n'atandikawo ekitongole ky'emiwendo mu Bwakabaka bwe ekya Buganda Statistic Unit. Era ekitongole ekyo kyatongozebwa wamu n'olukiiko olw'amagezi. Era tetukola n'endagaano ya Waseruganda n'ekitongole ky'emiwendo ekya Uganda, Uganda Bureau of Statistics. Ensonga enkulu eyatandisa ekitongole kino mu Bwakabaka, twalabanga Obwakabaka lulina emiwendo mingi ebitongole gye bikuŋŋaanya ne ministry. Nga wabeerawo ayagala okubifuna n'okubikozesa, kyanguwa mangu ate emirimu ne gitambula. Christine Bekundo w'ekitongole ky'ebyebibalo mu Uganda ekya Uganda Bureau of Statistics naye ayogedde ku bukulu obw'olunaku luno era n'alaga n'egimu ku mirimu gye bakola n'obukulu bwagyo eri Uganda okulaba ng'emirimu gyonna gibeera taratiibu nga luwombo lw'amagi. World Statistics Day nga bwe mukimanyi lunaku lwa yonna nga lukuza ebibalo mu nsi yonna. Tulaga obukulu bw'emiwendo. Kimanyi bulungi nti kintu mu nsi kibalibwa ate emiwendo gya makulu nnyo, kubanga tosobola kukola pulaani nga tolina kibalo, nga tolina miwendo, kubanga zitulaga nti embeera eri bw'eti, twagala ekyuka egende wano. Ate bw'oba ng'omaze okuteeka mu nkola plans oba policy by'onootambulirako okufuna ekyo ky'oyagala okufuna, balance of payments, tuyingiza biriwa, tufulumya biriwa. Abakugu bazze beemulugunya nti gavumenti z'ensi z'abaddugavu teziteeka ssente mu kisaawe ky'okunoonyereza. Ng'omwaka oguwedde gavumenti ya Uganda yateeka ensimbi obuwumbi 30 mu ssettendekero Makerere okuvujjirira okunoonyereza oluvannyuma lwa Sweden eyali esinga okuvujjirira okunoonyereza e Makerere okukomya obuyambi bwe yali emaze emyaka 20 ng'ewa yunivasite ezitali zimu. Ministry ya Kampala etaddewo obukwakkulizo obujja obulina okugobererwa eri bannabyabufuzi abatimba ebipande ebya kampeyini mu Kampala mu kukinoganya nti mpaawo kyetwala Kabaka alamulwa Kibaale. Mu bukwakkulizo obwayisiddwa n'olukiiko lwa kabineeti olunaku lw'eggulo, omuntu talina kutimba bipande ku kamera za poliisi, ku bitaala bya traffic wamu ne mu bifo ebitakkirizibwamu bipande ng'amaka g'obwa pulezidenti n'ebitebe eby'ebyokwerinda. Minisita omubeezi avunaanyizibwa ku nsonga za Kampala Nalongo Namugwanya Benny Bugembe, obugenda okulangirirwa olunaku olwaleero buteereddwawo okuziyiza ebipande ebya bannabyabufuzi abali mu kunoonya obululu okuddugaza ekibuga. Namugwanya Benny Bugembe agamba nti bakizudde nti waliwo bannabyabufuzi abatadde ebipande ku nguudo ne basabiririzaako ensimbi okuva mu bantu, ekintu ekimenya amateeka wamu n'okutaataaganya emirimu egy'abantu abakolera mu kitundu ekyo nga bo bwe bajaganyanga ezzaana eddekere enju. Kampala Capital City Authority ewa guidance ennaku z'omwezi musanvu, naye bannaffe abeesimbyewo enteekateeka ebawadde tebagigoberedde, era tugenda kuddamu tunyi lainze okulaba nga woteeka ekipande ekyo kasi oba tokiteeka ku road design oba obubonero bw'oluguudo, oba nga tokiteeka abantu wekisiikiriza traffic light oba wekisiikiriza ekirite kamera mu kibuga. Ate era nga mu engeri gy'okiteekawo nga kyangu okujjawo nti kampeyini ekibuga tekijja kusigala nga kiwiddate, kuzibwa kiba kyangu okukijjawo ne kitaleka awala alambe kwonna nti wano wabeerawo si kitono. Kijja kutwanguza okuyonja ekibuga, kijja kutwanguza okugenda ne otatu na kamera zaabwe tetuziziseeko, ate n'okuavoidinga accidents kubanga obubonero bw'oluguudo zijja kufa nazo nga tezisiikiriziddwa. Bino we bijjidde nga poliisi etandise okulwanagana n'abantu naddala abawagizi b'ekibiina ekya National Unity Platform abateeka ebipande by'omukulembeze w'ekibiina kino Robert Kyagulanyi Ssentamu Bobi Wine wamu n'aba NRM abateeka ebipande bya Pulezidenti Tibuhaburwa Yoweri Kaguta Museveni ku nguudo eziyingira mu Kampala ng'egamba nti kino kikolebwa mu bukyamu. Ebyo nga bikyali awo, Minisitule ya Kampala ewandiikidde Ssaabawolereza wa gavumenti agirambike ku ngeri ey'okutegekamu okulonda okw'abakulembeze b'obutabanguko.
butale obusangibwa mu Kampala nga President Museveni bwe yalagidde. Minister Benny Bugemba agamba nti basazeewo balinde Ssaabawolereza wa gavumenti afulumye etteeka eryayisibwa olukiiko olwa Lord Mayor Erias Lukwago erigenda okulambika engeri okulonda abakulembeze b'obutale gye kunaakolebwa okwewala embeera ey'amamesa amangi tegeesimira bunyanga tegalina agakulembera. Omukulembeze wa gavumenti asuubirwa okubaddamu ku ntandikwa y'omwezi ogujja olwo balyoke balabe ebbanga ery'ekisanja eky'abakulembeze b'obutale abajja awamu n'obukwakkulizo obulala. Nga tukyalinda ne Attorney General amala okufulumya etteeka kubanga lobinembe lirambika bulungi nnyo okulonda okuguli etteeka terinnafuluma tugenda kuteekawo obukiiko bwa kiseera mulina abalifulumye bentiddemukola okulonda kuli okulambulukufu. Ati mukwogereza Kenya ne Attorney General tubadde tubasabye waakiri bwaba alimazeeko obudde bungi mu wiiki ey'okubiri ya November abe nga alituwa tusobole okuteekateeka okunaamalirira nga kuliko n'ekisanja kubanga leero muli mu tteeka n'ekisanja emyaka omuntu gy'alina okukola mu tteeka gijja kubeeramu. Benny Bugemba alabudde abakulembeze b'obutale abaagobeddwa abatandise okusomba abantu okuva ebweru w'obutale nga babayita abasuubuzi basobole okubalonda ng'ekiseera eky'akalulu kituuse agambye nti kino kikyamu. Mu nteekateeka eyo omuntu akola mu katale yeetaagye okulonda era ateekwa okuba nga alina obukakafu obulaga nti akola mu katale omwo. Obutale obumu bulina ekalikangita ebentekaadi ey'akatale abalala ate nabo bennyini beemanyi kubanga bambeera ku mudaala namba emu owa mudaala namba bbiri n'essatu n'ennya n'ettaano baba bamanyi kati ng'okulonda okwo tekunnaba kubaawo tujja kusooka kukola verification y'abo abateekeddwa okulonda era nga be bantu abatuufu bakolera mu butale obwo ekyo tebakitegeddeko nti bajja abantu obuli ne babalegisita bino ye tekijja kukola naye nga tugenda kusooka kuteekawo obukiiko kati obukiiko obwo obw'ekiseera bujja kuba nga buva mu biwayi eby'enjawulo eby'akatale ako. Ministry ey'ebyenjigiriza eri mu kwetegereza engeri amasomero gye gatambuzaamu ebiragiro ebyaweebwa gavumenti mu kwetangira obulwadde obwa COVID-19 oluvannyuma basalewo engeri abayizi abatali ba bibiina byakamalirizo gye baneegatta ku bannaabwe abali mu bibiina ebyakamalirizo abatandise okusoma ssabbiiti ewedde. Minisita omubeezi avunaanyizibwa ku matendekero aga waggulu ow'ekitiibwa Dr. John Chrysostom Muhingo ategeezezza Radio Kyabasa nti ministry ewadde amasomero ennaku 30 okuva olusoma luno olwattaamu eyo kubirirwe lwatandise okulaba bwe batadde mu nkola ebiragiro ebyokwetangira COVID-19 naddala mu bayizi oluvannyuma basalewo ekyokukolera abaana abakyali awaka. Twewadde mwezi mulamba tuli mu kutraining abasomesa abasawo abantu abakola ku baana bonna siniya umani okulaba nga nnamba eri ennene weeneetuukira okujjira mu ssomero nga balina obukugu n'obumanyirivu obunaabasobozesa okulabirira abaana baffe obulungi bano mu abalina abana 5 temukaka musa pressure ku masomero kulaba nti bakola ekyo kibatasuubiddwa kukola mu budde buno abaana abo nabo tujja kubawa obudde bwabwe ate era bajja kusomya eyo pilot yonna balina okusoma mu budde obutuufu ate era nga bajja kuyita. Dr. Muhingo era alabudde amasomero agaasazeewo okukola olukwesikwesi okutandika okusomesa abayizi abali mu bibiina ebitali byakamalirizo olw'okubanga galina abayizi batono mu bibiina ebyakamalirizo. Oweekitiibwa Muhingo agamba nti kino ekikolebwa kya bulabe eri abayizi era minisitule egenda kwongera ku muwendo ogw'abakalondoozi n'abalambuzi b'amasomero okwetegereza amasomero agali mu kiti kino naddala mu Kampala ne Wakiso. Gavumenti yakkiriza baana ba candidates bokka aba P7, aba senior 4, senior 6 n'abagenda okumaliriza amatendekero aga waggulu basibo ne banyiwa abakulu b'amasomero bakoze olukwesikwesi oba niyite magezigezi okwongera ku nnamba z'abaana bannange kyagala mukole ebintu binatuleetera buzibu kulu yalagira bulungi gavumenti yalagira bulungi tandike n'abaana abatono abaana bakiri candidate classes tunalabanga embeera nnungi n'abaana abatujja batiji tabadde ku masomero. Kimenya mateeka okukola ekikolwa ekigenderera okusaanyaawo ssemateeka nga munnamateeka Abdallah Kiwanuka bw'annyonnyola. Omuntu yenna singa akola ekintu ekyo ng'ali n'abalala oba nga yeegasse n'abalala eitha ng'akikoze mu fujjo oba ng'ayise mu bikolwa eby'enjawulo ng'okukozesa emmundu omuntu oyo abeera amenye ssemateeka era omuntu yenna asobola okutwalibwa mu kkooti n'avunaanibwa n'asingisibwa omusango gw'okumenya ssemateeka kkooti esobola okulagira omuntu oyo ne bamuwanika ku kalabba oba okumusiba mayisa.
abavubi ku mwalo ogwe Nabugabo gebakaba gebakomba oluvannyuma lw'amagye agalwanyisa envuba enkyamu okulumba omwalo guno ne gayasayasa amaato agawerako n'obutimba saako okukwata abavubi abawerako amagye ne gagenda nabo. Okusinziira ku bavubi mu kitundu kino, ebikwekweto bino byakoleddwa olunaku lw'eggulo mu ttuntu, abavubi bwe babadde nga baanika obutimba okwetegekera okuddayo okuvuba, bangi bamale bagwe ettente ng'omukulu omukwate ku kutu. Ssentebe w'abavubi ku mwalo guno Jude Ssekiwunga agambye nti ekikwasa ennaku amaato amagye ge gayonoonye wamu n'obutimba ate byabadde bituufu era ebikkirizibwa mu mateeka. Ssekiwunga agambye nti ekikwasa ennaku bannaabwe be baakutte baabaddusizza mu kkooti erukayanga n'abantu baabwe tebamanyi, kkooti n'ebasindika mu kkomera okutuusa omwezi ogujja, kyagambye nti si kya bwenkanya n'akamu. Ng'onoonye amaato gasiddwa gonna, obutimba obunene bwanikimusanikimulamaebitono bya mukene ebyo byonna bigenze, obutimba bugenze bungi naye nga tebuli mu nvubanu kubanga obutulina bwawe nkimusanvu kalekerako nkimukaaga okudda waggulu. Kiba buyambi of course kubanga ti omwala nga tubadde mukantu akola twagala okutaba babutuddize bweluba nga kyebuli eba nga batuddebetuo tusaba obuyambi kwantwera kuddawawo nga tebalina kyebeka tusaba buyambi batudduukire tuddemu okuza butimba kubanga n'obutimba obumu twali twayitaku prosesi ya gavumenti okwewola ne batalibukola kikati amba badde mukulooni ekyo badde ku looni obusinga bwonna bwawe bwali mu ngeri ya looni era ku ssaawa zino batendeseko navubi abamu bamwetamu nkibazzaako olw'ensonga looni. Omu ku bannabyabukulembeze mu kitundu kino Evans Kanyike agamba nti obukambwe obwakozeseddwa abakulu bwasusse nga ne bwabanga waliwo obuzibu embeera ebateyeetaaga kukwata na bukambwe bweti. Robert Mutebi Nsubuga omu ku bavubi abasimatusa okukwatibwa amagye agambye nti ennaku gye balimu kaakano nzibu ddala era tebalina kye baasigazza. Byonna ne bajja ne babitwala amaato gaffe gonna baagaasizza amanene. Obutimba obwo obwamukaaga bubadde butengege okutandikira ku yinki mukaaga ku musanvu ku munaana. Tetwategedde wa gye baagudde nga tuli mu vuba ntuufu ne baasa amaato ne batwala obutimba bwaffe obwamukene n'abantu baffe ne babakwata akatimba kamu kamitwalo ebiri n'ekitundu. Kati balamu ekitimba kya mukeno kikola kiggwera mitwalo kinaana eryato lya miliyoni kati gw'osuubidde ku kitundu omusobola kubeerawo omuti niyo nsobola kuba muti era odda waka n'obagamba abaana ne mukazi wo so kati buli budi kati gwe miliyoni bbiri oba ogenda zijja waka kyokwana. Wabula akulira ekibinja ky'amagye ekirwanyisa envuba enkyamu Kano James Niwagaba yagamba nti ebintu ebyayonooneddwa n'abantu abaakwatiddwa baabadde beenyigira mu nvuba embi era n'abo abeemulugunya banoonyezebwa. Obwo obwato bw'owulira babuyita bbaawo tatu. Bbaawo tatu kigambo kya Luswahili kitegeeza nti obwato bukozesebwa embaawo ssatu. Embaawo essatu ezo timutuulamu bantu babiri, kaato ka muntu omu, amaato ago ge baayasizza. Abaserikale si baguba ddalu kusanga olina eryato liko. Amaato agalambulibwa gayina okuba gabeera registered, gayina okuba gali 28 feet obuwanvu n'obunene wano gaba ne measurements zaago. Eryato liba ne number plate ya red ewandiseeko UV Uganda Victoria 00 something. Enamba ezo ziba Ministry of Agriculture. Bye babadde nabyo byonna byabadde bifuti aba baakugambye nti badduse abamu ku abo tubanoonya. Ssaabasajja Kabaka Maaso Mooji ebigambo bye byankizo gye tuli. Ng'abataka abakulu ab'obusolya bakyagenda mu maaso n'enteekateeka eno egenderera okukuuma empisa zaffe ez'obuwangwa. Tusiima nnyo era tubeebaza nnyo era tubasaba obutaddirira. Ensonga zimwogerako buli mwaka bye bintu bye tusaana okukuuma ennyo kubanga bye bitufuula eggwanga eryawamu. Era kyetuva twebaza ennyo abataka abakulu ab'ebika okuba nti baalengera wala era tusaba bazzukulu bammwe okukwata n'okunyweza ebyo bye tukkiririzaamu ng'eggwanga. Ensi yonna okusobola okukulaakulana yeetaaga bannyiniyo okubeera n'ensisinkano nga zino ezigenderera okunyweza obumu. Noolwekyo omulimu guno mulimu mukulu nnyo era tuddamu okwebaza abataka ab'obusolya
era n'okubasaba obutakoowa okujjukiza bazzukulu bammwe okukuuma olulimi empisa zaffe n'ettaka kisobozese Buganda ey'enkya okusigala obumu.